okkirizanga okwerumyamu ebintu bikwateyo at least ne weesalako akagere tukakase negwe n'okwekoona n'okuyita okutulugunya nyanzi mwagala kujjako gavumenti ki nga temwagala banyeenya ababa insipayalinga ba Nelson Mandela bonga tebaali afraid kubasiba oyagala kulwana nga gwe teryakukoonako yajja nyanzi nawe abasajja wabalabye wavuddeyo ng'alinga ava mu sawuna n'essaati eringa engolole abaana b'abantu baabuzibwawo Zone Genius Official, Fax Media Uganda, ne channel zonna ezitulaba. Tuli mu maka g'omukulu Calvin Kayanja. Nze ebigambo byampedde mudda. Abasajja baleekaana. Amaka gabaga mukyala. Yali bwe nakutwalawo omukyala wange omukulu. Abakyala bali bameka. Tuliko kibiri sofa. Bw'ogamba nti oli mu maka gange, banga agamba nti munnange wano we wange n'eri wange. Kati amaka gabaga abakyala n'abaana. Era ddala akasajja ebigambo byatuweddeko akatulaba omusajja nga ajjonkera abantu ku internet naye ng'ebyaddala omusajja ali bulungi. Ali mbeera nnungi asobola okuinspiringa nga tana expiringa ebyaddala kanja ebyaddala kino mbadde sikisuubira we are surprised ng'abavubuka abazze okukyalirako sooka obuze kubakula mugamba mutya baganda bange naddala abavubuka bakadde siina nnyo kyembaagaza munoonye bakadde bannammwe ate mukadde oba okyamugamba kyemyaka gigenderedde so bavubuka bannange muli mutya eyo byonna gye muli nebyo bimukwasaako engalo okyaziza mukunja era muvubuka munnange bamuloze nga bw'obyogera naye yetavangayo n'agamba bamuluga bali akagato kabatuuka butuusi akagato kakyeka kabatuuka so mu mbeera yonna tewali kitaggwa era ebibi bikolwa abantu ate era ne bigololwa abantu kyekyakutuuseko muyita oba kyakukutteko kale ekyankutteko kulaba nti noonya ku mukunji ono kozi ndaba nga yeetaaga obuyambi ate nga nina we namulabira nga naye ayina baabunoonyeza so bubeera butasiima obutakwatirako mukunja nga nina obulamu bw'abantu bennalaba akyusa tekiba kya buntu obutamuddiza kozi time mukunja tumuddize bonna abaali bawaga nti we bali kuyamba shiba essaawa eno mukunja atwetaaga kituufu babutamuddiza na butasiima mukunja ono butamuyamba mu kaseera nga atwetaaga nga tulina bye twali tulabye ng'ayamba waliwo omuntu alina endowooza nti twandimukoledde event namba ekyo si kyamakulu oba bonna bye bazikolera zikyusiza bulamu bye nze ndaba kye baatandikawo ekyokulaba nti azimba ennyumba ndaba nga kyamakulu era kyekituufu ekyokukola kuba bwe mmala okuteekerateekerawo olina okubeera mba nkuwadde omusingi ogwetandika nti ewuwo abawuwo oba olidde oba tolidde teri agenda kukugoba kati kisitresinga abavubuka nga bano zisente za Land Road nti buli lunaku lwabeera mu nsi luli kostire eriya lubala ate nga tayingiza okitegedde ne bw'omala okumuggyako ogwo omugugu n'afuna waateeka oluba okitegedde nakalabye naye one ekyo si kyamakulu era nze ekyo si kisanyukira kisikankoko nambwa ze zisula mu ebyo biraawo kankubulire otandika ekinene Katonda abajja kukimaliriza dani okweseera mu nsi eno naye abamwagala basanyufu anti awo kyenkugamba ani asanyukira ekyo kuba nze nabadde nsoose ntunuulira ensi wagyeraga mukunja gyeraza mukunja era ne mukunja naye agitegeere era abantu baba basanyufu ku ekyo mukunja kyasulamu njagala ategeere nti abantu si balungi mu nsi eno osobola okukwatagana n'omuntu omu n'akyusa obulamu bwo naye ate ekibinja ne intaneti ennamba n'etasobola wadde okubeeza wadde olunaku olwaleero omuntu asobola okugamba nti ndi musanyufu kweyo embeera n'aka kayumba k'embwa mukunja ke yataddewo mu mansoni ye abaaliko ekikyamu ku mutwe era ekyampisiza mukunja kugenda kumuyiirayo bulooka na musenyu ensi gwe naaba egaanye okuzimba ennyumba nze seeragira mu kyendi wabula njagala nnyo intaneti emmanyeeko kyemmanyi nze ennyumba nja kugizimba naye tukulaba ku intaneti okolaki yakyo intaneti sigiguza bizinensi zange kankubulire kino abantu batwagala mu mbeera mbi
nze nalimbaddeko ku internet nga nyamba buyambi bantu. Did people appreciate me? Osanga oli alengeze nnyo n'okuzimbya ennyo nti toyagala bye njagala. Ne katayinza kusiima. Kulwa muzeeyo ne yali asoma ebirango gwe nazimbira enju. Nga tayinza kunsiima. Kulwa muzeeyi kulwa mama Miracle gwe nayambako ne mama Fiina. Ushegede nga tayinza kusiima ku bantu bonna betuze tukyusiza obulamu. Kati ebyo nze mbikola behind the camera. Kubanga sinza gana kuyayana kwa mutima gwange. Era oli bwantukira kayanja ndi bubi nga mwanku wadde ne tobaako kyojogera empeera ndigisanga mu ggulu. Kuba abantu betwagala okuinspiringa bano banna Uganda bayina emitima ebibi tebayinspiringika. Wano wa mukyala wange sagala kumwogera nnyo namba oyinza okuntabulira amaka. Ebyo birala kati omusajja oyinza okumubalira abakyalo yakala kundetera buzibu. Kato wawano yani. Yesara. Ebyo bireke. Neko kyekugamba tigatugamba amaka ga mukyala wange na mama. Lero ojja kunsanga newale najja kugamba kyekimu.Ositegedde z'omusajja anvaawo omukazi alina abaana bayinza okugoba ewaka. Bantu bangi bakujjonkera ku internet. Omuntu kigobera ono weegomba alisito omulabe kwengeri gy'abeeramu. Bwali unaakujjonkera ng'akyali mukazi gaba. Kati one wonna bo gye balaga gye babeera balagayo. Kuba ku internet nze ntunuulira n'abantu. Mulaba tannatuuka ku inspiringa bantu. Naye ng'ayagala okulaga ennyo nti alina by'akoze. Nze kayanja nina bye nkoze. Kitegedde. Nina bye nkoze bikalwa mu mayumba, bya apartment byange. Yebiri nga mbikoze mu maanyi gange. Mu maanyi go? Kayanja ofunye mu gavumenti. Yes, gavumenti empadde obukuumi, empadde eddembe, okwekisasayizinga okukola. Etaddewo amakubo kwempisa ebyamaguzi. Eddembe ninsobola okukola akasente kange gye nkakoze ne nkatuusa gye nkabankinga ne nkajjayo. Tekwokyangako ne kugamba genda okyusa obulamu. Ate nandibadde nkugamba nti tebagaba. Secondly, nze kirina kye nali nkoze kya gavumenti kikyenkola. Ngoba kubira ekikopo. Nze ekikopo nkyekubira nze bwe nkuba mu ttooki nga toteredde nga ngamba bannayuganda nti ano azannya bubadi. Kikwataganirawo ne gavumenti, nze nkolera gavumenti. Gavumenti sirinaayo ofiisi era sijagala. Wali ondabyeko n'ekifaananyi n'omuntu yenna owa gavumenti. Weegomba gavumenti n'okuvaawo kayanja. One, nze neegomba mirembe. Gavumenti si nze yagireeta. One, nze njagala mirembe. Ye yenna addako ng'asobola okutuwa emirembe gye tulina kati. Kuba nze emirembe gye ndaba olwaleero mu Uganda gye tulina. Okuleka ebyabalala bye basuubira naye giriwo olwaleero gimmala. Nze mba nsobola okutambula booda to booda kiroba misana ne ntuuka ne nkomawo nga bwe njagala. Emirembe gy'oyagala. Nga nsobola okukola bizinensi zange nga teri ankubye ku mukono. Nga n'omusirikale bw'ajja mmuguza. N'omupoliisi mmuguza nga teri agenda kutwaza kyamaanyi. Yemirembe gye njagala mu nsi. Nawulidde abase SFC be bakukuuma wano. SF sogirabyewa. Bebaana abatuufu abakukuuma. Kino ekikomera kye kiro kyetoolebwa kyetoolola. Kyekyalo kibeerawo nga kyogera nti kubaako abasajja ab'amakanzu. Kubeerako abasajja aba yunifomu batugaye ku kikomera kye. Kubeerako abasajja ab'amakanzu abakuuma b'amakanzu baba bakutte n'amafumu. N'engabo. Ndetera akagoma kali. So ndetera kala akagoma. Baba kuuma b'amakanzu. N'angabo bwe nenganga okakase. Ekyali mu ggulu. Oli mu religion. Olokole musiraamu musamize ekikyejo. Gwe bojjira wakiba amakanzu n'angabo. Gwe wojjira wontegeerera. Kana akagoma nga kazitowa. Ajjajja tebakukutula omutima mwana wa kitange. Okassa ku mutima bwe bak. Kayisiza watyanga. Akajja Tanzania. Baba kavati kaza nansala. Tanzania era kano bwe munkwata obulungi. Ebizibu byammwe byonna kajja kubimala mu nnaku ntono. Nyanzi yavudde soko mukuliseyo mukagoma. Baba Nyanzi kulikayo mu stanti baba kakutudde muno. Waisu atugamba musirikale omu ye yakukwata watugambye zaali emmundu 7. Okkirizanga okwerumyamu ebintu bikwateyo. At least ne weesalako akagere tukakase. Negwe n'okwekoona n'okuyita okutulugunya Nyanzi. Mwagala kujjako gavumenti ki nga temwagala banyeenya.
ababa inspiringa ba Nelson Mandela kunga tebali afraid kubasiba oyagala kulwana nga gwe teri akukoonako yaja Nyanzi nawe abasajja wabalabye wavuddeyo nga alinga ava mu sauna ne saati eringa engolole abaana b'abantu babuzibwawo muli ku matankane n'omusajja yazaayi n'obulumi uliriza muli ku matankane Rubongoya bwatugamba nti Museveni yennyini yakuwewambidde Waisha Mufumbira bwagamba nti yalaba ddamulira ng'akuwamba Principal bwagamba nti oli ku seemwayi n'ateekawo ne GPRS requesoni kati omutuufu yaani ebibuuzo Kyagulanyi ajja kubyanukula anti ekyo bajja kuba ne police kati kana akagoma nti kagatta n'akake na uniform yogiraba akagoma kano kakwatagana n'akake kekali eri alina n'obukomo buno buli lwenkola bwenti communication etuuka butereevu nawulidde omubuuza abazungu nga tebakyajja nange nzikiriza okubako abazungu nga tebakyajja baddawa wali otegeeza Looya Musadamu yaddawa baaba Emeri Gochmendi yakomawo e Kenya Emeri yali eno nye bamalaya luli kati ku luno yadda neno n'ebitanda yo waye sawa na munana kati zikutemeka mutubaliramu awo kozi yatuwa sawa na munana ogereche kulangira ekidako yinga zabwayi kati kubuza ali ku kibyesi gyafa yetanga buyambi kamukoneko wano soko muite tu baba Kyagu puli sawa ana mu munana ngazigenda mu mwezi omusajja afa baba wali otaddeko ekibanga ozaako ki muzee yaganye okwenyenya laba polisi po balinamu essuubi actually sinawe naalaze wonna muku ensonga Julia Nyanzi yakomyeyo baida soko mukuliseeyo mpulira nnyo essanyu wendaba abantu ab'amaanyi ng'akasajja akatinie ennyo kakyagulanye kabatadde ku bunkenke kimpa essanyu mu mutima nzikiriza nti gwe mpagira waaki baga kati Kaluvini Kayanja amaka gano gonna amaanyi gonna gaalina following yonna gy'alina n'atayogera ku muntu mulala yenna n'ayogera ku Bobby kitegeeza akasajja kaaki Kyagu okategedde gwe pointi yange gifune bulungi nti buli wentuna nti kakati amaanyi ga Kayanja gonna agasitudde gali kwani ku Kyagu full figure naye n'asitula agage gonna kati ne TV yaabwe n'eki byonna nago ne gadda kwani musumba wange omulungi owa Kanani naye n'asitula endiga zonna amaanyi ne gadda kwani ekyo kiba kitegeeza Kyagu waaki kyetegesa bwongo kukinterpreting omulala ayinza onyiga n'agamba kati oyo Kaluvini Kayanja lwaki kyasamira principal kiba kitegeeza waaki Sonko musajja ng'ajjookera Kyagu n'ennyanja tajjookera mbuuziza bubuuzo butono obubuuzo obulabye obubuuzo mbulaba bwe butuufu nte sawa na munana ziweddeyo zikyaliko naawe musobola okukkiriza nti abantu bawambibwa gavumenti eno nga yebawamba era bangi batulugunyizibwa era bangi bafa gavumenti ate bwoba oyagala kugijjako nayo yerwanako nekwe kyoga buli gwe bawamba stand anti kankubuulire kankubuuze lwaki ogiyita stand lwaki eyanyanjirita stand kati kambabuuze Besigye bwe bamuwamba aliriddawo ali mukomera gwe ne bakuwamba ne bakuzawo osula waliwo abantu kwagala otulugunyaamu bw'otunuulira Nyanzi alabika ng'omukube buli muntu bamutulugunya mugiriza njawulo bamulabye ng'azimbye ebigere ng'ajja yazze talina ekitali ekyo abantu batulugunyizibwa bayinza omukuba empiso abantu bingi okutulugunya kungi kwe bayinza okubeera nga batuuza ku muntu era Nyanzi lw'obulawo lwe balumba kati waliwo n'omuntu ayinza okubeera nga tugeza linnyo mu kamera ngali wangi naye nga balina mutwe nyamunda lwe bakwata kati bati yabekengera kunya chairman Nyanzi
yakulira abakunga ya parading aba foot soldiers abangi bayinza babayagala akwatibwa ave wale kubakulira bayinza okukola byonna nga tewali kinza bbanga kyataaga because jukira ekitebe ky'NUP kiri mu Kampala mu makati bw'okimanyi nti kati for example olaba akalulu akagenda maaso akali ekawempe akalulu akasobola obbaawo basobola okukozesa obukodyo buno okulangirira omuntu omulala oba okubba akalulu naye omanyi nti ate embeera gyeyinza okubeera oyinza bbayo amaanyi nnyo nga nawe benye balinamu ebyobugagga singa ekibuga kitabuka. Not only that, but even to squeeze him okumuja information egenda maaso. Okulaba gwabawo okutya balina obunkenge. Mutunuulira story eno gye yatandikira. Story egamba bamukwatira Wandegeya. Teri wabadde nsasagge watali eyewitness okuleka ku coincidences bbiri. Ku Yabujingo ne Nyanzi. Yabujingo yali. Ate wuliriza. Yabujingo yo yali. Wuliriza ate bannange. Sagala tugende mu Yabujingo. Naye wuliriza. We babakwatira abakulu abo. Tewali eyewitness. Ayinza kugamba nti kino kyekyaliwo wali omulabyeyo anti batulugunya mu mbeera etuuka nti oba yogedde ekitungo okirabye era baweeretera obuzibu nze njagala wayiswa yagamba nti yaguma Zambiro atubuulire yeekwekawa wantu wanje wayinza okwekera anti atubuulire nti bwe nadduka ono ye yantaasa era kavunga n'akaaliwo naye wayisa otayasigala anti wuliriza kubanga ne yataasa Bobi Wine nga bamugoba yawa jaketi Bobi Wine yaginona ku parliament omega dife tubayamba mwerula ekibiina fe malls n'abakolera gavumenti tubamanyi mu ndongo fe batugana okuyingira ekibiina nga bajja kututunda ekyakulwanyisa kyemwafuna ekinene ekyo omuntu anasinza amanyi ujja agamba nga teyakolera gavumenti saidi oyo musajja wammwe mu kuva mu DP bamuwa Lunaana alwa oyo Nyanzi okimanyi bulungi naddamu NRM kati atoyagala kozesa byafaayo olwanyisa ekiriwo kati anti kyogamba wemba nali mulokole sobize nakolera mu bulokole oyagala zennenyesira nze nti ntunuulira Ssaanya eyeegaana eddiini enzaalirwaye n'adduka mu bulokole n'agyegaana kati talina kyayinza kuŋŋamba ku mwana Adamu nga yeegaana Katonda Kayanja omunafu bw'aba alwana alwanyisa byafaayo nti bwemba nali mulokole ne bankuba ekifaananyi nga ndi embizi bwe nnaasiraamuka omunafu bw'aba alwana akomyawo kiri ekifaananyi okategedde so kati nsiraamuse kati Nyanzi waba yaliko owa NRM oba yaliko owaki oba yaliko owaki kati ali wano kati wulira controversial oyo omwogezi w'ekibiina akugamba nti mu kubakwata omusajja yajja ki omu naggulawo emmotoka emmotoka kebeera eri eya Sonko eyo ku mmotoka bali abasajja ze bavuga bw'ogiteekako ekigere bwoti ku muliro yeekola ki yerookinga akankubuuze nti bo abaali bamanyi obulungi nti abasajja bajja kubakwata babanguyiza batyo okubakwata tuve kale ekyokubiri bakubiriza nnyo nti kamerayo gemaanyi go ensasa ge weeri abasajja babasika mu moroka waliwo eyakuba ekifaananyi wadde ekimu anko Calvin tutereeze woba ng'otanka n'enkwatibwa ya chairman Nyanzi oyagala kukijjawo nti tewaliwo baana balala bawambibwa no gye bali abatuufu era gye bakomekereza omanyiyo the biggest point bakomekereza makomera listen to me now the biggest point wait the biggest point is abantu bawambibwa yes bakwatibwa battibwa bawambibwa ekyo kituufu nkimanyi buli watch driving nga okidiscussinga okikakanyiza ku chairman Nyanzi kitegeeza oyagala kuzibikira kiri nti eggwanga lye tulimu abantu bakola chairman mwana wa Mulujja no but again there is advantage era okozesa advantage bawambibwa nange bamuwamba kubanga naye wali advantage perspective ziri bbiri ekituufu nate tukimanyi netutunuulira netugatta bamuleese ne bamusuula bamusuddewa kankubuuze ne watabaawo wadde omuntu akuŋŋaana nti bannange chairman Nyanzi wuno bamusudde ku kkubo Calvin nze ndowooza yange by witness mu buli situation bakulu nnyo Calvin my point is always like this waliwo ebikoneeno mu kali kajjudde ebintu mu ebiri munda kulira binsindika mu ebiri munda Calvin nze tebikaabye wendaba omuntu nga discussinga Bobi Wine mu ngeri yonna oba emukkakanya oba ekola etya nze nina okukkiriza nti Bobi Wine yava waliwo mu luzungu kye bayita want ne need oba obyawula
Bobi Wine Uganda emwetaaga. Bobi Wine twava mu ne woba tomwagala. Waliwo kati yafuuka ekyetaago. Nti Calvin Kayanja ne woba wazimba wano tukozesa bigambo bingi tusigaze bitono. Oluzungu lubenga lusoboka. Tusigaze need ne want. Okategedde. Nti Calvin Kayanja ne wona obulamu obuterezeza. Obusajja bugenda tuuka bukunyigiriza otandika complaininga nga kikuvuga kikuzaayo ku Kyagulanyi byalwanirira. Anti kati wa byayogerako. Kubanga bayizi eggwanga Kyagulanyi limweta. Kyagulanyi ne watakasagwe Kayanja. Mu byayogera ne byalwana. Alina jjajjawo gwe waleka mu kyalo gwa. Ate wuliriza. Kyagulanyi eggwanga limwetaaga litya. Kwa ekyokulabirako ekyange. Nabadde mu kyalo nga ndi mulwadde. Embeera wenkubidde. Abasajja baleeta amasannyalaze waffe Bukonje. Nga gayita mu kibanja kyaffe ne gagenda ew'abalala nga ffe tetugalina nga ffe tetwaka. Era ne mbuuza muzeeyi kisoboka kitya okubanga gayita waffe ogenda ew'abalala. Nkuzeeyo okujjogwa abasajja bano lye balina nti asobola n'okuyisa saaviisi ewuwo nga mwe batulugunya ne basima ne ku kibanja kyammwe ne bayisaawo ebikondo bigende ew'abalala nga mmwe temwaka. Kisoboka nnyo nti saaviisi gwe gy'otatunuulidde yeeno amasannyalaze bagakusembereza naye toyina busobozi bugateeka ku nnyumba yo. Naye nga zo sente ze basaba ozimanyi. Anti wuliriza anti si saaviisi ya bwereere. Tukitegeere osobola obutaba ya bwereere naye waliwo kye tuyita nti kati kankuwa ekyokulabirako ky'amasannyalaze. Ffe tukwata wano amasannyalaze ne bagamba mbu ne Rwanda tugiwaako ne tuwa ne konsenda nga wano tugootera bbeeyi tubagaguzaako. Tubaguza ffe ate ne tubanga ffe abagatunda wano ate tugootera bbeeyi. Bomanye Rwanda bagootera mmeka? Tugootera bbeeyi. Tudisikasinga ebya wano. Nze nzikiriza nti amasannyalaze ga bbeeyi okusinziira mu mawanga ne gavumenti ekimanyi. That's why basazizaamu contract ya umeme. Ekyo kikkiriza nti ga bbeeyi. Kati katulabe. Yes, ekyo nkikkiriza. Nti gavumenti ya privatizing nga sectors. Ye problem gye tulina. Otuseera ebyaffe bye tulina wano Katonda. Anti wuliriza nti buli lw'okwata ebintu n'obiwa abantu babikolemu business. Bannansi batandika okubibaseera ng'ate kinyiga ggwe. Ne Mwami Museveni ekyo yakiraba era tuddayo mu gavumenti. Kati awo tumugambe nti amasannyalaze gwaga controllinga gaffe lwaki ogatuseera. Okategeeza agattawana abantu era tugagula bbeeyi. Ng'ate tulina mangi. Nange gatuuka n'okutta. Bandeetedde bbiiru ya mitwalo 3 bagenda gasala. Nenda bagee basaleko amazzi gaabwe nsimoro. Nti Kyagulanyi waba alwana takyalwanira ye ng'omuntu. Asobola batalwanira gwe naye nga alina jjajjaawo mu kyalo ekyo. Kati awo embadde nzija nti Kyagulanyi tumwetaaga awo. Nti opposition tugyetaaga mu nsi okushakinga gavumenti mu binyigiriza abantu. Okitegedde? Ati wuliriza nze awanjawula ne Kyagulanyi weewano. Opposition singa ebeera ku bintu ebituufu. Nga bw'olaba Besigye bwe yajjanga n'agamba nti amafuta galinye tutambuze ebigere. Kozi gye tulina yeeno. Amazzi ga bbeeyi. Buli omu ajjeyo bitaapu bya wota tubibateere ku gate. Okitegedde? Buli omu akwate pipe yeekalakaase. Amasannyalaze ga bbeeyi. Buli omu alaga obutali bumativu ku kozi eyo. Ogwo gwe mugaso gwa opposition kwe kucheckinga government. Kati wuliriza. Ate wuliriza. Jontwala buli wamu nja kuyisa. Olaze Besigye engeri gye yayamba okulaga amanyi g'opposition. Obutali bumativu. Kyagulanyi teyagambako abantu nti enguudo zino kisusse ebinnya biringa ntaana tusimbemu ebitooke. Yabuukira kozi ya mwana wa Twitter. Naye ekyo kituufu era yajja n'atekinga action. Ne walaba ababaka ba Nuupu ng'afulumye mu gate ye n'asimba wali. Kiki oyagala Kyagulanyi akola? Ate wano n'amakubo gennyini ge baateekamu gavumenti yali egakola. Buli lw'otunula buli w'oyita bakola amakubo si bwe kiri. Mu kibuga baamala kugumulwa. Kati ogwo gwe mulimu gwa Kyagulanyi omutuufu. Naye gwe ate bw'otandika okuŋŋamba nti okutta abaana b'abantu abato ate obayingiza obuyeekera ng'ate oli yeekera buliwa. Ati kutya gwe buli lw'okwata abaana n'oba parading n'obayita abamaze gye eyo treason. Embadde nzija omulabe ng'akeekinga security ye. Wagirabye? I beg your pardon. Wamulabye Security tomulabe ng'akeekinga enkalala za security z'amagye. Kitebe. N'abagati muli b'amagye ddala kati musobola n'okuwamba. I can see you guys you can fight. Kati kankubuuze. Strategy kije wateerawo Kyagulanyi walina engeri gyalina okujja. Buli lw'owekkiriza okukolera mu mateeka n'okkiriza nti eggwanga liri mu democracy.
gwe bwoba ogamba kukola bya kiyekero inagenda mu nsiko Kyagulanyi amenya amateeka paledi kati kankubuulira olaba Kyagulanyi nga ye basobola obutamukwata nga ye nti kubanga Kyagulanyi munene bajjajja kuwaawaza naye omuntu nga gwe Mukunja abakutadde mu ntata kubanga akumenyesa amateeka ate nga tasobola kuyamba Kayanja tugende mpola debate nebe a little bit intellectual Kyagulanyi amenya amateeka ani asiba abantu gavumenti ebasiba bakoze eki nga bamenya amateeka batya okweyita ng'omusirikale ani yateekawo okuvuganya kwa Kalulu Museveni gavumenti Kyagulanyi najja n'akola ki n'avuganya kitegeeza kiri mu mateeka anti ye bw'oba ovuganyiza mu mateeka ate totendeka bayekera n'okabbira emabega like we babatendeka abayeekera babatendekera muki tebabadde kavule badde kavule ku kitebe mu open bwotyo nosaako kamera abantu nga bambadde ngweze n'okwata bwoti ekyo kye tumunenya abayeekera teri akugaana kubatendeka